Abasawo bazzeemu okizuula nti omu ku baboss oba abakulu mu kibiina ekya MK Movement ekitwala omukulu Muhoozi kyaddaaki naye ayina obutwa mu lubuto. Bakola buli ekisoboka naye nga ku PROJOURN Media kadde kabaka mawulire nagamba omupya subscribinga onyige nakade tulabike nti tweyongerayo. Buli mulembe gukyuka nezimba naye kyuka kato akura construction services limited twakuguka nnyo mukuzimba kwa bulikika okutukagana no mulembe tuzimba biodigester septic tank tizijula atingo kuzimbibwa etwale kifo kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels nebife ebirala mwitaga kabuyonje kika kino mutambule no mulembe tukola geno construction okuba plani za bulikika okula finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kusena okusimenzize za bulikika tusangibwa na tete ku Prime Village Mall level 2 room D7 esim notu misanvu tano misanvu noti tano nya nye noti noti uba notu misanvu misanvu bili noti noti muenda nye bili emu kato akura construction services limited zimba Uganda. Nsonga ziba za maulire na yate mwetu getukuletede olunaku olwaleero ate nga wakaita sabiti emu buchanga omukulu Tamale Mirundi ononga yomu kubantu abenkizo mutimu eya Muhoozi ate nga bakamala okumudusa mu ddwaliro oluvannyuma ate abamu abavali ne bagamba nti yali anywedde omwenge mungi ate kyaddaaki bwino azuse ti omukulu ono yazzeemu n'addusibwa mu ddwaliro era kumpi awo eri Kisubi era nga ebyazuse biraga nti omukulu ono bamukoze kye bayita minor operation mu lubuto ekiteeberezebwa okuba nti abamu bavudde ne bagamba nti omukulu ono yalya obutwa abalala ne bagamba nti Tamale Mirundi ayina hernia ekirwadde ekyo ekya hernia era nga bulijjo azze avisitinga abasawo kubanga bakijjanjaba tekiwonanga era mu mbeera eyo omukulu ono Tamale essaawa zino akyali mu ddwaliro bagezaako okubanga ate bamubudaabuda asobole okubanga atereera addemu akakalabye emirimu egya MK Movement so y'embeera egenda maaso ate ku bakulu omu ku bakulu mu kibiina kino ekya MK Movement era nga amanyiddwa nga Tamale Mirundi akyali ku ndiri olw'ekirwadde ekimubala embirizi abamu kye bagamba nti kirwadde kya hernia ate abalanga bagamba nti Mirundi ono yandibanga yaddamu dda okunywa obutwa. PROJOURN Media omupya subscribinga ate mutu tweyongereyo ku mukutu.